Before a time in Israel, when a man went to inquire of God, thus he spoke, "Come, and let us go to the seer." For he who is now called a prophet was before a time called a seer, as mentioned in 1 Samuel chapter 9, verse 9. Take heart. Guma omwoyo. These are tests. Bino bigezo. And these tests Era bigezo bino are promotion. kukuzibwa. Lady Chesemire Lona, Mukyala Chesemire Lona yasabirwa she has general body pain and weakness for 2 years. okumirirwa nagumulumira nafa okumala emyaka 2 And spiritual men for 10 years together with bad dreams. n'emizimu gy'abasajja gimukozesa alina n'ebirooto ebibi. I know that God blessed you, Nkimanyi nti Katonda yakuwa omukisa, but don't think too much of the disappointments. naye tolowooza nnyo ku kuyiiyibwa. God has a plan for you. Katonda alina pulaani yo. Is what has frustrated you, feel weak or whatever. Kino kye kikumazeemu amaanyi owulira obunafu obudde bwonna. Stop it. God has a plan for you. Kikomye, Katonda alina pulaani yo. My name is Achosimire Lona from Awanda Road. Pitibwa Chesemire Lona okuva e Mawanda Road. While man of God was praying for me, Sajja wa Katonda bw'abadde nga nsabira he gave me a prophecy ampadde obunnabbi that God has blessed me so much, but I think a lot about disappointment, issues that frustrate me and cause me weakness. n'aŋŋamba nti Katonda ampadde omukisa mungi naye mbeera ndowooza ku bintu ebimalamu amaanyi era ebinnafuya. He further on told me God has plans for me and I should stop it. Ageze maaso n'aŋŋamba nti Katonda alina enteekateeka gye ndi era kino nteekwa okukikomya. What man of God, Prophet Samuel Kakande, has said is true. Omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande kyayogedde ekituufu. I've been disappointed. Njiyiddwa. The father of my child Taata w'omwana wange has disappointed me so much. anjiye nnyo. He doesn't pay school fees for my daughter. Tasasulira muwala wange fiizi. I look after her all on my own. Nze mulabirira nzekka. So I get so much disappointed. Ne mpulira ng'essuubi limpeddemu. Then I start asking God, Ne ntandika okubuuza Katonda. in all these men in this country, can't you get me a man? Mu basajja bonna abali mu ggwanga lino tosobola kunfunirako omusajja omu. Even when I'm coming back from work, I look around in the taxi, the windows. Ne bwe mba nga nva ku mulimu nzira y'ewaka ntunulatunula n'empisa amaaso mu madinisa. I look Akataxi. around the window and tell God, why can't you find me a man? Mpisa amaaso mu ddirisa lya takisi ne ŋŋamba naye Katonda wange lwaki tonfunira musajja. So what man of God has been saying is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. I've been so much disappointed. Ddala njiyiddwa nnyo. And sometimes I tell God, why can't you at least give me a madman? Era oluusi ŋŋamba Katonda naye lwaki waakiri tompa omulalu, omusajja omulalu. God should forgive me for that. Saba Katonda nsonyiwa olw'ekyo. But I've been so much disappointed. Naye njiyiddwa nnyo. And I feel God should give me a man. Era nga mpulira Katonda ateekwa okumpa omusajja. A man of my own. Omusajja owange ku bwange. So what man of God, Prophet Samuel Kakane, has been saying is true. N'olwekyo omusajja wa Katonda Nabbi Samuel Kakande kyayogedde ekituufu. I thank God for this deliverance. Neebaza Katonda olw'okusumululwa kuno. Remember, there is abundance of power to heal and to deliver. Kujjukira amaanyi mangi og'okuwonya n'okusumulula. And today is the day the Lord has said to set these people free. You have a problem with some people, Olina obuzibu n'abantu abamu. and they were looking for you. Era They baali promised to kill you, baali bakunoonya bakusuubiza okukutta. and they said, Noga nti the moment they touch me, amangu ddala bwe banankwatako I'll kill them. nze nja kubatta. Man of God, what you have said is true. Musajja Katonda kyogedde kituufu. My name is Olupot Samuel. Pitibwa Olupot Samuel. I'm from Zambia. Nviira Nsambya. Don't cry. Tokaaba ssebo. The winner man, Jesus, Omusajja omuwanguzi oyo Yesu. who cannot leave you alone. Atasobola kuleka wekka. Thank you, Lord Jesus. What man of God has said is true. Musajja Katonda kyayogedde kituufu. My uncle has 3 women, Anko wange alina abakazi basatu. and the youngest, one of his wives, wanted to kill me. Era omu ku bakyala be yayagala okunzita. She wanted to kill me because always some matters at home,
yayagala okunzita I'm kubanga always atera the one who advises the uncle. Yeah. And she said that some of the things that I'm doing at home, since I'm the eldest boy, she says it's better she gets rid of my life. musajja katonda kyogedde kituufu anka wange alina abakyala basatu naye omukyala omuto asembayo kubanga nze ne kojja wange oba anka wange tukwatagana nnyo era wabaawo ensonga mu maka ntera omuwa ku magezi kati mukyala wa anko yagamba nti waakiri okuggyawo obulamu bwange kubanga alaba nze asinga okwogera n'omwami we. One time, my aunt, she didn't know, she was new at home. Now, one time when she met my aunt, she told the aunt that I don't like that boy. I'm going to kill that boy. era olunaku olumu anti wange yajja ewaka kati yali tamanyi byawaka kati muka anko wange n'amugamba nti omuvubuka oyo simwagala era nja kumutta. So the aunt came and told me. Then I also told the aunt, if she's saying like that, then I will also deal with her. kati anti bwe yajja n'aŋŋamba ne mugamba nti bw'aba agambye bw'atyo nange nja mmukolako nja I also kumutta. say that I will also kill her. nange ne ŋŋamba nti nange nja kumutta. And they bought a man called Ogut. era baagula omusajja ayitibwa Ogut. Yes. Man of God, what you are saying is true. I know Ogutu. musajja katonda kyogera kituufu Ogutu mmumanyi. Ogutu is a person who stays in one of our village. Ogutu Actually, I had two scenarios. There was a co-wife to my mom who died. She planned, one time she planned to buy people to come and kill us. kati And the person she bought, it was Ogutu, staying in another village. He was a rebel. kati nabbi kyoyogera kituufu ku nsonga eno ensonga zino zirimu bbiri. nina mujja wa mama wange yali abeera mu kyalo eyo era yayagala okunzita naye yagula Ogutu oyo yali muyeekera kati n'amugula okwagala okunzita. He bought Ogutu specifically to kill us. yagula Ogutu kututta ffenna. And that was the call to my late mom. oyo yali muka kitange mujja wa mama wange omugenzi. So this is the issue now. kati eno y'ensonga. That is why you dreamed that you are in waters y'ensonga lwaki oloota ng'olaba oli mu mazzi and you're putting your hand up, somebody to save you. ng'owanika emikono waggulu omuntu akuyamba akulokole. Man of God, what you have said is true. musajja katonda kyogedde kituufu. There is a common dream that I always dream that I'm in water, waliwo ekirooto kye ntera okuloota nga ndi mu mazzi and I feel like I'm almost getting drowned in era water. mpulira nga muli ababbira mu mazzi ago. What you have said is true. musajja katonda kyogedde So kituufu. now I remove this death. kale kati nzijawo okufa kuno. Don't worry, you get money. teweeralikira ojja kufuna ssente Though they have called you to Kenya to go and work there. newankubadde bakuyisa okugenda okole Kenya. Yes, don't worry, you go, it will be well with you. teweeralikira ojja kugenda era byonna bijja kuba birungi gy'oli. I see you going to Kenya. nkulaba ng'ogenze Kenya You go and work there. ojja kugenda okolereyo There's no problem. tewali buzibu. There is a big project. waliwo purojekiti ennene And some of your friends have told you, no, come, we'll go to Kenya. era abamu ku mikwano gyo bagajja tugende Kenya. So you go and work there. kati ojja kugenda okolereyo There's no big deal. tewali ddiiru You y'amaanyi get money era ojja kufuna ssente as I've touched you. nga bwe nkukutteko. But this man saved you naye omusajja ono yakulokola because when I go to talk to him and say, I want to kill this man, kubanga Ogutu bwe yayogera naye n'amugaa njagala okutta omulenzi ono. Baraza told him that this, if you do not manage, we are going to kill you. Balaza n'amugamba nti singa kakutanda n'olemererwa n'otakisobola tugenda kukutta. But even when you kill him, naye era ne bw'onaamutta I have already known. kati nkitegedde I myself will take up the task nze mwennyini ngenda twala omutawaana guno and we shall arrest you and kill you. tukukwate tukutte. Man of God, what you have said about Baraza is true. When we got that information that she had bought, the co-wife to my mom had bought people to kill us. nga tumaze okutegeera nti muka kitange The yali amaze person- okugula abantu okututta. The person in that group who was supposed to come and kill us, omuntu mu kibinja ekyo yali ateekeddwa he knew my okututta mother very well. yamanya maama wange yali So he told amumanyi. me that, he told us that, he told those people that I'm not going to do it. And if you do it, we are going to deal with you and we are going to tell the clan. n'agamba abantu abaali balina okujja So- okututta nti sigenda kubibeeramu era bwe munaakikola nze ngenda genda ntegeeza ab'ekika nammwe tujje tubakoleko. So they disregarded their mission of killing us. kale bwe bati eby'okututta missioni ne bagisazaamu.
So with this baraza, kale n'ebbalaza ono I think one day buy a goat and take to him ndowooza olunaku olumu mugulireyo embuzi ogimutwalire because he saved that life kubanga yalokola obulamu obwo from this saga. okuva mu katyabaga kano. That day they would have killed you, Olunaku olwo bandibasse 7 of you. 7 ku mmwe Yes, ddala. 7. I see 7 in the 2 are visitors and 5. Ndaba abantu 7, ababiri bagenyi, abataano be ba mu maka awo. So let me take this problem from you. Kale kankuggyeko obuzibu buno. Father, thank you for removing death Kitaffe weebala okuggyawo okufa from Mr. Olupoti. okuva ku mwami Olupoti. Rise up, Situka ssebo, Olupoti. Olupoti rise up. You are free now. Kati oli wa ddembe, You get money ojja kufuna ssente because you wanted to build the house, kubanga wayagala okuzimba ennyumba but people troubled you. naye abantu ne bakutawaanya. You almost cleared the place. Rise up. Kumpi wali otereezezza n'ekifo awo. Yes, you almost cleared the place. I say clear the place. Ndaba ekifo ekyeruddwa. You wanted to build their house, Wayagala okuzimbawo ennyumba but because of the disturbances, naye olw'okutawaanyizibwa. Man of God, what you have said is true. Musajja Katonda kyogedde kituufu In our village, mu kyalo kyaffe. since I came to Kampala to look for a job, Okuva lwe najja e Kampala okunoonya omulimu, people in the village, they laugh at me that I don't have a house at abantu home. mu kyalo eyo bansekera nti siinaayo nnyumba. Even my own people who I'm staying with in Kampala here, they laugh at me that I don't have a house at home. Ne No. ban- it is all done. byonna bikoleddwa ssebo. The Lord has done it. Mukama abikoze. Thank you. Weebale nnyo Ever since you dreamt a dead body okuva lwe waloota omulambo. Yes, it's true. Kituufu. and you felt the smell, N'owulira Yes, ekigundu it's ekyo. very true. Kituufu nnyo. ever since that time, Kuva mu kiseera ekyo even when you look at food, ne bw'otunulira emmere, none of your business. amaddu toyina. Yes, it's very true. Kituufu nnyo. Pain started over the body. Bulumi bwatandika okuluma omubiri Yes. gwonna. Kituufu. Yes, All yes. this paining. Yes, it's very Nawo true. bibegabega biruma. Kituufu nnyo. My name is Isabella. Nze Isabella. Oh, what the prophet is saying, it's very true. byonna nabbi byayogedde bituufu nnyo. Lady Isabella has come all the way from Kenya. Kyala Isabella avudde Kenya. Hey! By the blood of Jesus. N'omusajja Yes, devil, lose your grip. sitaani mute. Rise up. Situka. Don't worry, you'll be better. Teweeraliikirira ojja kuba bulungi. God will give you money. Katonda agenda kuwa ssente. Ever since the arguments of the house issue, Okuva ku nkaayana z'ennyumba, ensonga z'ennyumba. Yes, it is very true. I have an argument of building the house with my husband. but I'll thank you. Kitaffe tukwebaza. My name's Isabella Gatora from Kenya. Bitibwa Isabella Gatoro okuva e Kenya. When the man of God was praying for me, Omusajja wa Katonda bw'abadde nga nsabira, he gave me the prophecy. ampadde obunnabbi. Okay, the first prophecy the man of God gave to me, Obunnabbi obusoose omusajja wa Katonda it's bw'ampadde about my dream. bukwatagana ku birooto byange. I had a dream about dead bodies, Naloota emirambo and I abafu. had a very bad smell. And since then, I started having pain all over my body. Gyampunyira ekivundu era okuva ku olwo natandika okulumizibwa omubiri gwange gwonna. And I confirm the prophecy, it is very true, because since then I could not eat as he told me. Since that time I had that bad smell, I see food, I don't feel like eating, of which is very true. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo kubanga okuva ku olwo nga maze okuloota ekirooto ekyo mpunyirwa ekivundu era mpulira nga saagala kulya mmere bwe ngitunuulira butunuulizi ntyo. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. And even the pain all over my body, it is very true.
But now I confirm I'm completely healed because I don't feel any pain over my body. era musajja wa katonda kyayogedde ekituufu nti nnumizibwa omubiri gwange gwonna naye kati neebaza katonda kubanga bwe neekeberakebera mpulira omubiri gwange guwonye. He gave me another prophecy, the second one, omusajja wa katonda ampadde obunnabbi obwokubiri about the issue of building the house. obukwatagana ku nsonga y'okuzimba ennyumba. And I confirm the prophecy is true kakasa obunnabbi buno nti butuufu of the house issue obw'ensonga y'ennyumba because we are trying to build the house with my husband 2 times, but all of them failed. kubanga mirundi ebiri nze n'omwami wange tugezezaako okuzimba ennyumba naye ng'emirundi gyonna tulemererwa. And the last one, I went abroad and I sent him money to build the house, but I came last Sunday and I found there is no house and there is no materials. ogwasembayo nagenda ebweru ne nkola ssente ne nzimuweereza azimbe naye nakomawo sande ewedde saasangawo nnyumba saasangawo yadde matiriyo gy'ayiye ku sayiti. So I felt very bad and I had a lot of bitterness. I said I will not quarrel with him first. I have to go and see the man of God. kyanyiiza nnyo ne mpulira nga muli omutima gwennyamidde nnyo ne ngamba sijja kuyomba naye kansooke ngende nabo omusajja wa katonda. So I confirm the prophecy of the issue of the house. It's very true. n'olwekyo nkakasa obunnabbi buno ku nsonga y'ennyumba butuufu nnyo. I thank God for the prophecy and I thank the man of God for praying for me. neebaza katonda olw'obunnabbi buno era neebaza omusajja wa katonda olw'okunsabira. Come, woman. jangu nnyabo Come. jangu. You say this marriage issue. ogamba nti ensonga zino ez'obufumbo. Man of God, can you please speak to me? musajja wa katonda osobola okwogera nange Because I'm tired. kubanga nkooye I don't know what to do. simanyi kyakukola. In the mighty name of Jesus. mu linnya ery'amannya erya yesu. Rise up. yimuka. And you are decided not to take up this marriage early. ate wali osazeewo obutafumbirwa nga bukyali. Prophet nabivaako ebyabasajja Prophet, I gave up on kubanga men. bandisappointinze nnyo. They have disappointed me Prophet so much. natuuka n'okwetunda. Amannya gange nze Nantajja Prosi My name is Natajja Prosi nga nviiridde Bulenga. from Bulenga. Musajja wa Katonda bw'abadde ansabira While the man of God was praying for me, ampaddeko he obunnabbi. gave me a prophecy. N'aŋŋamba nti ensonga z'obufumbo nazikoowa. He said that I got fed up of marriage issues. Omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Nakoowa obufumbo ne nsalawo mbiwummuze I got fed up of marriage. I decided to take a olw'ensonga break nti njiyiddwa nnyo. because I've been so much disappointed. Abasajja abanzaalamu abaana bandekawo nasooka nenfuna omusajja eyasooka The men who produced children with me abandoned me. At first I got a first man. nanzaalamu omwana wange omukulu Kenneth kati alina emyaka 11 He produced a child with me, Kenneth, who is the eldest, is now 11 years of age. n'amundekera He abandoned the child with era me. nze muweerera I'm the one who pays his school ne fees. nsalawo ne ŋŋamba kanfune omusajja I omulala. decided to get another man. Omusajja omulala gwe nnafuna The other man that I got yasooka n'ankweka nti talina bakazi talina mukyala. deceived me at first that he didn't have any wife. Kati oluvannyuma ne nkizuula ng'alina abakyala basatu nga nze ndi waakuna Later on I found out he had 3 wives and I was the 4th. ng'alina n'abaana 12. And he already had 12 children. Kati nze abange benzadde ababiri nga be baana 14. So when you add my 2 children, that makes a total of 14 children. Nempulira nga mbikooye I felt I was fed up. ne ŋŋamba kambiveeko era ne nsalawo twawukane. I said, let me give up on this, and I Nancy- decided for us to separate. Ne nsigaza abaana be era nze mbaweerera buli kimu. I remained with the children and I care for them in everything. N'olwekyo omusajja Katonda kyayogedde ekituufu. Man of God, what you've said is true. Who are they? Ani ono? My grandmom. Ono jjajjange omukyala. Oh. Before man of God is Pastor Evans from Kenya. Ali masoko musajja Katonda ye musumba Evans okuva e Kenya. He has come with peptic ulcers disease, Aze nga alina obulwadde bw'amabwa g'omu lubuto. a skin disease, Alina n'obulwadde bw'olususu. he also has a spirit of accidents Alina n'omuzimu gw'okugwa ku bubenje. for 27 years. Kumala emyaka 27. And also his grandmother is very sick. Ne jjajjaawe mulwadde nnyo. Prayer is going on for him Asabirwa in the name of Jesus Christ. mu linnya lya Yesu Kristo. Rise up. Yimuka ssebo.
your grandmom was disappointed jjajjaawo omukyala yayiyibwa because the people she helped a lot kubanga abantu be yayamba ennyo abandoned her. baamulekawo awo. Ni ukweli. It's Very true. true man of God. kituufu nnyo omusajja wa katonda. But she said, you know, God loves me. naye yagamba omanyi katonda njagala. I decided to give everything to God. nasalawo ebintu byonna kubiwa katonda. Yes, man of God. kituufu omusajja wa katonda. You dreamt at the time you were praying for her too much waliwo ekiseera wali omusabira nnyo n'oloota ekirooto that it has been raining. ng'enkuba ebadde etonnya. Ni ukweli. Eh? Ni It's ukweli. true. It's true. So it is raining. kale etonnya. What do you want me to say? kiki oyagala ŋŋambe? Because it is raining. kubanga etonnya. I'm praying for her. kale mmusabira. But this rain predicted something. naye enkuba eno erina kye yali eranga. Nothing bad. How old is she? si kibi. alina emyaka emeka? 81 years. myaka 81. She's about to go. anaatera okugenda. That's why you saw the rain. yensonga lwaki walaba enkuba. Because we have moved. kubanga tugenze. There's another burial place, but this one at the raised ground. wali ekijja ekirala naye kino ekiri ku kifo ekigulumivu. Yes. When this flat, and Once- when you are here, you see the hill. wansi museetwe era bw'otunula waggulu olengera Yes, akasozi. man of God. ye musajja wa It is true. katonda. kituufu. So that is where we have buried her. awo we tumuziise. Why a surprise? lwaki weewunyiza? How did you know about this? otegedde otya ebintu bino? 9 of us somewhere, whereas I'm the second somewhere. samwiri ekyolubereberye essuula ey'omwenda olunyiri lwa mwenda ate nga yenze samwiri owokubiri. Formerly in Israel, when a man went to inquire of God, he spoke thus, "Come, let us go to the seer, for he who is now called a prophet was formerly called a seer." Yes. And Dala. read 2 Kings soma bassekabaka ekyokubiri chapter 6, essuula ey'omukaaga verse 10, 11, 12. olunyiri olw'ekkumi n'olumu paka ku lw'ekkumi n'ebbiri. It says, So the king of Israel checked on the place indicated by the man of God. Time and again Elisha warned the king, so that he was on his guard in such places. This enraged the king of Aram. He summoned his officers and demanded of them, Will you not tell me which of us is on the side of the king of Israel? None of us, my lord the king, said one of his officers. But Elisha the prophet, who is in Israel, tells the king of Israel, very words you speak in your bedroom. So I know exactly where she will be buried. manyidde ddala wa we bagenda okumuziika. That is why I told you, no, yensonga lwaki nkugambye nedda. don't worry about her. tomweraliikirira. She is going. agenda. That is why God gave you the sign and dream that it was raining. yensonga lwaki katonda yakuwa akabonero n'olaba nga enkuba etonnya. So don't worry, we are praying for her, but she will be going to heaven. kale teweeraliikirira tumusabira naye agenda mu ggulu. Because she's a good woman. kubanga mukazi mulungi. God loves her. katonda amwagala. Not at 60, they Newankubadde troubled her a lot. ku myaka enkaaga baamutawaanya nnyo. True man of God. kituufu musajja wa katonda. But again, she turned back to God, neera yakyuka n'adda eri katonda. and God forgave her. katonda n'amusonyiwa. So she will go to heaven. kale bw'ati agenda mu ggulu. But as for you, naye eri ggwe you are praying and seeking God's guidance. You say you are a pastor osaba era ng'onoonya okulungamizibwa kwa katonda. about your church. ogambye oli musumba Yes, ebikwata ku yes, sir. kanisa yo. And you said, when I reach the man of God, era wagambye bwe naatuuka ku musajja wa I'll katonda. ask him, because I don't understand now what to do exactly. bwaka kitegeera ki kyakukola. I'll ask him the future of my church. nja mubuuza ebiseera by'omu maaso ebyekkanisa is yange true. biyimiridde So bitya. this is what is worrying you. kino kye kikweraliikiriza. Does my church have a future, ekkanisa yange erinayo ebiseera mu maaso or it will perish? oba egenda kusasika? What is it? kiki kyo? Because there are some people who threatened you, and they said they gave prophecy, they do everything. They said your church is going to collapse. kubanga waliwo abaakuwa obunnabbi ne boogera ne bagamba ekkanisa ye egenda kugwa. It is true in the former church where I was serving, Kituufu. Amaryland Church. mu kkanisa gye nali mpeereza mu kusooka. So they are praying too much kale nno basaba nnyo that the church collapse. ekkanisa egwe.
That is why you see people come yensonga lwaki olaba abantu bajja and sometimes they dwindle a little bit ate oluusi ne bakendeeramu because sometimes they wait for them at the shop kubanga oluusi babalindira wali ku dduuka and they tell them this man is even sick, this man is what? ne bagamba ono omusajja no Yeah, it mulwadde is true, man of God. There is their church member at the shop waliwo church member waabwe ku dduuka is telling them that they shouldn't come to you abagamba nti tebateekwa kujja gy'oli because you are false. kubanga oli mufere But you are not false, you are seeking God. toli mufere onoonya katonda Nabii wa Mungu kila ambacho amesema ni ukweli. Watu wengi walikuwa nasema ni pastor mwanafunzi. Bado hajamaliza chuo cha Biblia. Unamsikiza ya nini? Na bado anasoma. What the prophet of God has said is true. Many people were saying that I'm a student pastor. Why should they listen to me? Yet I've not yet finished my theological school. Duka ambalo unasema ni duka langu, mahali mama anauza, ni yetu duka ya nyumbani. And what you have said about the shop is true because the shop you're talking about is our family shop. Okay, so don't worry about them. Kale tobeeraliikirira Just continue with the prayer. wegenda maaso n'okusaba And this leg okugulu kuno got pain. kwakuluma Nimepata majeraha mara mingi. I've pain. Nimepata ajali 3, 2 ya pikipiki, 1 ya gari Kwa na mguu mengine. hiyo moja. Kwa mguu moja hii ya kulia. I have so far got 3 accidents. 2 were motorcycle accidents and 1 was a vehicle accident, and all these affected me on the same right leg. What you have said is true, man of God. Hata juzi nikikuja nilikuwa na maumivu. Yeah, and you still feel the pain here. Yes. Lakini nilipokanyaka hapa jana, nilikuja alafu nikaenda kulala. Kufika jioni nikapata kinonda imekauka. Ndio hii. By the time I came, I still had pain. I went to sleep, but by evening I found my wound was dried up. If a man of God is Mr. Evans, the pastor from Kenya. ali maaso g'omusajja katonda y'omusumba Evans okuva e Kenya. A while ago, man of God gave him a prophecy that he got pain in his leg, the right leg. Mujjukire nti omusajja katonda yamuwadde obunabbi nti yafuna obulumi mu kugulu kwe okwa ddyo. And now he's showing us the wound that he got in an accident recently. Mu kiseera kino atulaga ekifundu kye yafuna mu kabenje. To confirm the truthfulness of the prophetic message. Okukakasa amazima g'obunabbi. So don't worry. kale no teweeraliikirira. This is the end of the accidents. Eno ye nkomerero y'obubenje By the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. You are free. Oli wa ddembe. Do you feel any pain? Owuliramu obulumi bwonna? I don't feel any pain. Siwulira bulumi bwonna. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Clap for Jesus. Tukubira Yesu mu ngalo. Clap for Mr. Buteyo James from Kenya. Mwami Buteyo James okuva e Kenya yasabirwa. He has come with evil attacks. Aze ng'alumibwa emizimu. With the spirit of drunkenness. Alina omuzimu gw'obutamiivu. Yimuka. Your family has been troubled by Watu wa nyumba yenu wameteswa sana kwa vita. Ni ukweli mtu wa Mungu. What you're saying is true, man of God. And you dream wars. Na unapata ndoto ya vita. Ni ukweli mtu wa Mungu. It's true, man of God. Kwa majina ni Buteyo James, natoka Kenya. My name is Buteyo James from Kenya. Wakati nabii wa Mungu alipokuwa ananitabiria, When the man of God was praying for me, alinitabiria ukweli na ni ukweli mtupu. he gave me a prophecy and the prophecy was true. Alinitabiria kuhusu nyumbani mambo ya vita. He told me about a war in our family. Kuna ndugu ya mama yangu mdogo, I have a brother to my mother. akifika nyumbani haikaliki. When he comes at home, you cannot stay there. Ni fujo tu. He is always very stubborn. Tena pia alipokuwa anatabiri, When he was giving a prophecy, alinitabiria kuhusu mimi ndoto zangu. he told me about my dreams. Nikilala usiku sina uzingizi. When I sleep, I don't get sleep. Naota vita, naota nafukuzwa na watu, napigwa na watu. I dream about fighting with people, and when people are chasing me away. Utabiri ya nabii ni tabiri ya ukweli. So what the man of God prophesied is true. Lady Alupo has a backache. Mukyala Lupo omugongo gumuluma. With disappointment in marriage. Ayiwa ne mu bufumbo. She's being healed and delivered. Awonyezebwa era asumululwa. The knife issue. Ensonga y'akambe. Praise God, brethren. Katonda ffe bazibwa abooluganda. I'm called by the name Alupo Edith. Mpitibwa Alupo Edith.
When man of God was praying for me, omusajja wa katonda abadde ng'ansabira he gave me a prophecy. ampadde obunnabbi It's about a knife. bukwatagana ku kambe. Man of God, what you said is true. Omusajja wa katonda kyoyogedde kituufu. What I know about a knife issue, kye mmanyi ku nsonga y'akambe, I was operated bannongoosa 3 times. emirundi 3. The first operation was a baby, but he passed away. okulongoosebwa okwasooka banzigyamu mwana era Due to they n'afa. told me I have narrow bones. bannongoosa bagamba nnyina amaguba Second mafunda. one, I was operated. omulundi ogwokubiri era The bannongoosa same problem. bwali buzibu bwe bumu. The third one, I was operated. omulundi ogwokusatu era bannongoosa The same problem. That is a knife. obuzibu bwe bumu. The problem, what I'm saying, it is the operation which I'm saying it is this one. era akambe ako omusajja akatonda kayogeddeko kwe kulongoosebwa kuno. kaakano gye mulaba y'enkovu gye basembayo kunongoosa. Man of God, what you're saying, it is true. n'olwekyo omusajja wa katonda kyoyogedde kituufu. It was a Syrian birth. bannongoosaamu omwana bansala So n'akaso, after ne that, that's bazza when I developed back pain. ekyo nga kimaze okuggwa nafuna obulumi mu mugongo. So man of God, when you prayed for me today, omusajja wa katonda bwansabidde olwaleero I felt back pain was healed. omugongo gwange guwonye. I thank you for praying for me. kwebaza musajja wa katonda olw'okunsabira. Pastor Witonze has financial failure and a debt burden. Omusumba Itonze alemewa mu byenfuna n'omugugu gw'ebbanja. Jesus is setting him free. Yesu Kristo amusumula mufule wa ddembe. You dream that you are working, and you don't finish. Oloota ng'okola naye nga tomala. Ajina ni Pastor Witonze Jean-Claude. I'm called Pastor Witonze. Mambo mtumishi wa Mungu ameniambia What the man of God hiyo has kabisa said ni kweli. is true. Kwa juu nalota ndoto Because I kama get a dream, ninafanya kazi lakini kazi haiishe, when I'm working but I don't stop working. na nikatoka kwenda kwa kazi, And when I go to work, nafanya kazi lakini sione faida ya kazi, I work a lot but I don't get anything from it. na kazi hiyo sione hata faida kidogo. Nashukuru Mungu kwa kuwa ameniponya. I thank God because he has delivered me. Because of your parents, olw'abazadde bo they suffered a lot. baabonaabona nnyo. You are like an orphan. olinga mulekwa. kituufu mbonyebonye mu nsi eno. Don't worry, this is the end of your suffering today. teweeraliikirira olwaleero lyenkomero y'okubonaabonako. Judith teweeraliikirira. That's Lady Akite Judith. Ye mukyala Akite Judith. My name is Akita Judith. I came from Kabalagala. budde Kabalagala. I'm 26 years old. n'emyaka 26. When the man of God was praying for me, omusajja wa katonda bw'abadde ng'ansabira he gave me a prophecy. ampadde obunnabbi And he told me n'aŋŋamba that because my parents suffered a lot, kubanga abazadde bange baabonaabona nnyo I'm like an orphan. kati ninga mulekwa. What man of God is saying is true. omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu. My parents suffered a lot. bazadde bange baabonaabona nnyo. My dad used to beat my mom. taata yakubanga nnyo maama. And he used to go and drink alcohol and he comes back and beat my mom. yagendanga n'anywa omwenge gwe n'atamira n'akomawo n'akuba maama. And my dad was a womanizer. taata wange yali mwenzi nnyo. My father used to beat my mom. taata wange yakubanga maama wange. And if my mom tried to advise him, era maama bwe yagezanga omugambako she could not listen. nga tamuwuliriza. So what pastor is saying is true. n'olwekyo omusumba kyayogedde ekituufu. And when my father died, era taata wange bwe yafa I also started suffering like my parents. nange natandika okubonaabona nga bazadde bange. My aunt deceived my parents that is taking me to school. senga wange yalimba bazadde bange nti agenda kuntwala nsome. And when I went there, she started mistreating me. ne bwe nagende we yatandika kumpisa bubi. And I became his babysitter. nange ne mbeerawo nga ndera mwana we. When I suffered a lot, I came back home. bwe nabonaabona ennyo n'enzirayo ewaffe. Then again, the sister to my dad took me to his place. kati ate senga wange n'atwala ewuwe. He was working in Ginger. yali akolera ye Jinja. And he came to my parents and he told my parents that I've raised your girl. He's going to start studying with the whites. yajja eri bazadde bange n'abagamba nti muwala wammwe mwagadde kati kamutwala atandika okusoma n'abazungu.
So when I went there, kati bwe nagendayo I got his children they were studying in private schools nasanga abaana be basobera amasomero ga private where the school fee was expensive. era nga school fees za buseere nnyo. And me, they took me in a school where they just pay 5,000. nze bantwala mu ssomero lya bonna basome nga basasula 5,000. And they just gave me to study only one term. era bampa kusomayo ttaamu emu yokka. And I remain at home working house girl now. nesigala waka nga nkola mirimu gya waka nga mukozi I wa waka. suffered a lot. nabonaabona nnyo. And I now decided to get married. nensalawo ofumbirwe. When I get married, the man I married to, bwe nafumbirwa omusajja, the man also mistreated me. n'oyo omusajja gwe nafumbirwa yambonyaabonya. Just like us, the father mistreated my mother. era nga taata bwe yabonyaabonya maama. So what man of God is saying is true. n'olwekyo omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu. I really suffered a lot. mazima ddala mbonyeebonye And she nnyo. told me I'm like an orphan. It is true. era omusajja wa katonda kyayogedde ekituufu kubanga ŋŋambye ninga I mulekwa. thank God for delivering me. kituufu neebaza katonda olw'okunsumulula. Come. You dream that there is a pit. oloota nga waliwo ekinnya. Listen. wuliriza. But they have thrown something in the pit. naye nga balina kye basudde mu kinnya. But you only pass it like it and say, hey, what is this? okiyitako buyisi n'ogamba ki kino. You don't fall in that pit. togwamu mu kinnya. But you say, hey, what is this? naye okyekanga n'ogamba ki kino. Sorry, you walk away. n'ogamba nnyolwa n'otambula n'ogenda. Amanya gange nze Bukenya Samuel. My name is Bukenya Samuel. Nviridde Mukono. From Mukono. Musajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What man of God has And said you know is true. what? era omanyi ki? It is because of the kibanja. kiva ku nsonga ya kibanja. From the land issue. Musajja wa Katonda ambadde ng'ovudde ku mmwanyi. From the coffee plantation. waliwo area walinga ng'eddundiro wate siwaliwo There's a free stretch of land. Amanya gange nze Bukenya Samuel. My name is Bukenya Samuel. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What the man of God has said is true. Ekibanja ekyo gye kiri waffe mu kyalo. That plot of land is there in the village, in our village. kati bino byonna byogamba busungu Whatever you say, spirit of anger, is all not true. kagende. Let him go. ntunulire eno. Look at me. tekajja kwako kye kafuna He wano. will not achieve anything from here. They just want you to run mad. Baagala kimu kyokka ogw'eddalu. era wabuuza noga luliba lumu nentabuka omutwe. You asked yourself and said, will it be one day and I run mad? This is not me. Why do I feel like Amanya gange this? nze Bukenya Sam. My name is Bukenya Sam. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. Ne leero nkedde wano eno. Even today morning, ntudde wano eno naye ng'omutwe mpulira gunnuma nnyo gunnuma okufa I've been sitting here with a severe naye nga headache neebuuza kiki. and I was asking myself kakati naawe why. beera mugezigezi. You to be wise, naye nkusabidde but I've prayed for you. yesu abeere naawe. Jesus to be with you. kati wano mu kibuga ogenda kufunawo omulimu. Here in the city, you're going to get a era job ogula ettaka lyeddungi. and buy your good plot of naye land. nali ne kuliri bagenda kuwa. But even from the other land, they will give you abo a share. abakaayana Those who are arguing, luwe. no way. sijja kwongerako kigambo kyange. I will not add any other word. ne katonda akulokodde. But God has saved you. within the 3 years. Mu myaka esatu, never forget Jesus. teweerabiranga Yesu. You'll be too rich. Ojja kuba mugagga nnyo. This vehicle you want. Zino emmotoka z'oyagala. Because vehicles is the thing you love in life. Kubanga emmotoka kye kintu ky'oyagala mu bulamu. Kyekituufu musajja wa Katonda. That is true. God has man of done God. it already for you. Katonda amaze okikukolera. Rise up. Situka. You are lonely. Owuubaala. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What man of Amanya God has said gange is nze true. Beatrice Nakato. My name is Avudde Kasangati. Beatrice Nakato from Musajja wa Kasangati. Katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. Ntera nnyo okuwuubaala. Ever since they buried at home, Okuva lwe baaziika ewaka. life has never been okay for you. Obulamu tebukutereereranga. Yes, musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What man of God has said is true. I'm always lonely.
Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise Jesus, brethren. Amannya gange nze Beatrice Nakato. My name is Beatrice Nakato. Nga nviiridde Kasangati. From Kasangati. Musajja wa Katonda abadde ansabira. When the man of God was praying for me, Nampaako obunnabbi. he gave me a prophecy N'aŋŋamba nti nno ndi londi. and said that I'm lonely. Musajja wa Katonda akyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Ebiseera ebisinga mbeerawo nzekka nga mpuubaala. In most cases, I stay there lonely. Kubanga abantu tebanjagala abasinga. Most people don't love me. Ne we mbeera ku mulimu, Even if at my place of work, mbeerawo nzekka nga tewali anfaako. I stay alone. No one cares for me. Musajja wa Katonda ampaddeko obunnabbi obulala. The man of God gave me another prophecy N'aŋŋamba okuva we baaziika ewaka, and said that since the time of the burial at home, sibangako bulungi. I have never been okay. Musajja wa Katonda akyayogedde ekituufu. What the man of God has said is true. Kubanga maama waffe abeera atunyumiza Our mother keeps telling us a story nti omwana we eyasooka omuwala yafa. that her firstborn daughter died. Naye yafa ffe tebanaba nga tebannaba tuzaala. She died before we were born. Ne bamuziika ewaka. She was buried at home. Naye buli wamwogerako But every time she talks about her, mpulira ennaku, mpulira nga mbeera lwakiri oba senga namulabako. and I wish I had seen her before she Era died. mami waffe ng'ajjukira omwana we ng'atugamba kale omwana wange singa waali nze senga bino sibiraba She byonna. remembers her daughter and keeps reminding us that if my daughter was here, I wouldn't face all this. Kale nange ne kinkwasa ennaku. This makes me sorrowful. N'olwekyo omusajja wa Katonda byonna byayogedde ebituufu. Therefore, everything that man of God has said is true. Lady Robina with painful menstrual Brother. periods. Situka nnyabo. Mukyala Robina Luzibwa ng'agenda mu nsonga ze ez'ekyala. For 5 years. Mala emyaka 5. Being set free. Asumululwa. Rise up. Situka nnyabo. God saved you from one accident. Katonda yakulokola n'akuwonya akabenje. Remember you had dreamt a snake. Era jjukira wali omaze kuloota musota. Nga guyita mu magulu. Woo! Noga, Passing oh through God, your legs. what will happen to me? And said, Katonda, Kituufu nki musajja wa kinantukako. Katonda kyoyogera Very true. naleeta omusota I dreamt nga a snake gumpita mu bigere going through enkeera my nali legs. nva mu tawuni okusuubula motoka yava eri waggulu waggulu nga owakabaka eri waggulu ku lubiri yajja bweti ng'ekola bweti era yagwa kumpi engwire yampitako bweti naye neegwa wali mu maaso. Man of God, what you've said is very true. I dreamt a snake going through my legs, and then the following day, I was coming from work, and then I saw a vehicle. It came from up from the king's palace. It came Father, and we fell near killed me. this snake Kitaffe tutta omusota guno by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. Hey! Snake. Ah! Gw'omusota fuluma. From the studies, Kale nno okuva ku misomo. he said, now, whatever I hoped to gain from studies, Era ogamba bye nasuubira okufunamu mu kusoma. it has not come to pass. Tebituukiridde. God, what should I do? Ayi Katonda wange ki kye nteekeddwa I okukola? don't want to steal, Saagala kubba. but people look at me as if I'm a fool. Naye abantu bwe bantunuulira bandaba God, ng'omusiru. what can I do? Ye Katonda wange nkole ki? Kituufu musajja wa Katonda. That's true, man of I'm God. not a bad man. When people look at me, they think I'm not a bad man. I Siri don't kill musajja mubi, people. abantu bwe bantunuulira bandowooleza okuba omubi sittana bantu. Kituufu man of God. It's true, man of Now God. you are going to get a very good job. Kati ogenda kufuna omulimu omulungi ennyo. The 2 houses you wanted to build, Amayumba 2 ge wayagala okuzimba. semi-detached houses, Kituufu musajja wa Katonda. Very true, man of God. you are going to build them Ogenda kuzizimba by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu ng'ennyumba zino zifaanagana naye nga zeeriraaniganye. Hey! Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Amanya ganze Ndoli Kimpa Innocent. My name is Dorichimpa Innocent Nviiridde Mbuya. from Mbuya. Era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. Because mu biseera ebyo Because during that time, taata waffe yatubba ku maama waffe nga tukyali bato. our father took us away from our mother when we were still young. N'atugya e Uganda He removed us from Uganda n'atutwala e Burundi. and took us to Burundi. Era twatuuka e Burundi We reached in Burundi entalo ne zibeera eyo. and the war broke up. Era mu biseera ebyo nali nsoma. During that time, I was studying.
ekyomukisa omubisi asobola kusoma Unfortunately, I didn't manage to continue with the studying because taata yafa because my father died. era nkakasa obunabbi omusajja wa katonda bwampadde butuufu. Therefore, the prophecy man of God has given me is true. Taata bwe yafa When my father died, twaddukira e Tanzania we ran to Tanzania. ne tubeerako mu refugee camp. We took refuge in Tanzania and we stayed in a refugee camp. Bwe nabeera mu refugee camp While there in the refugee camp, natetenkanya ne nzirukira e Zambia somehow I escaped and went to Zambia. era nawo nabeera mu refugee camp And even there I was in a refugee camp. era nawo saasobola kubeerawo bulungi But even there I could not settle. era naddukira e Zimbabwe I escaped and went to Zimbabwe. era nawo nabeerako akabanga mu refugee camp I stayed for a short while in the refugee camp. era we naviira mu Zimbabwe From Zimbabwe, naddukira e South Africa I went up to South Africa. era nawo nali mu refugee camp And over there still I was in a refugee camp. era byagaana Everything failed. kwe kusalawo nkomewo mu Uganda That's why I decided to come back to Uganda. okubaza kwemabega abooluganda To flash you back a little bit. ebiseera ebyo taata bwe yanzija ku maama That time when my father took me away from my mother, naye nga nkyali mwana muto I nnyo was still a very young boy. nga sobola okujjukira wajjenva oba wawendaga I could not remember where I was coming from, neither could I know where I was going. era yatutwala e Burundi He took us to Burundi. era nga teri muntu asobola otuggyayo Nobody could remove us from there kutuleeta eno e Uganda to bring us here to Uganda. era omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu What the man of God has said is true. agenze mu maaso nampako obunabbi He went ahead to give me another prophecy. agenze nampako obunabbi tindumizibwa munda He gave me another prophecy that I have pain within my abdomen. era kyayogedde kituufu omusajja wa Katonda What man of God has said is true. mbadde ndina obulumi for more than 8 years I've been having pain for over 8 years, naye nga simanyi ntino kiva ku ki but I didn't know what was causing it. era saakiwandiisiza nakiwandiisa I didn't even write it on my prayer card. era nkakasiza obunabbi omusajja wa Katonda bwampadde butuufu I confirm therefore that the prophecy man of God has given me is true. era oluvannyuma lw'okunsabira And after him praying for me, mponyezebwa mu linnya lya Yesu I'm healed in the name of Jesus. neebaza Yesu I olw'okumponya thank Jesus for healing me n'okunsumulula and for setting me free. era neebaza n'omusajja wa Katonda nabbi Samuel Kakanda I olw'okunsabira also thank man of God, Prophet Samuel Kakande, for praying for me. era neebaza Yesu I therefore thank Jesus ku bunabbi bwampadde for the prophecy he has given me. ekitiibwa n'ettendo nkidiza eri Yesu Glory and honor back to Jesus. You say you don't understand it. Gw'ogamba tobitegeera. This marriage issue confused you. Zino ensonga z'obufumbo zakutabulatabula. Kituufu omusajja wa Katonda ky'agamba. What man of God has said is true. Amannya gange nze Nashide Oliver My name is Ngambiridde Katooke. Nachide Oliver from Katoke. Ensonga z'obufumbo era zaali zinsobedde era nga bintamye nabbi. The marriage issues confused me and I got fed And you up. say, which one should I marry now? N'okakati ani gwe nteekeddwa okufumbirwa? Fumbirweko ani kati? Nfumbirweko ani Nze kati? binsobedde, I don't know what to do. I'm confused. Simanyi kyakukola. Did you decide now? Kati wasalawo. Musajja wa Katonda nali nasalawo. I had Naye decided, omwami gye mbadde bibadde bintamye kuba nziganyizibwa nnyo. but with the man I've been with, I got fed up because I've been tormented so much. There is a house. Waliwo ennyumba. In the dream you go to it. Mu kirooto ogenda ku nnyumba eyo. When you see it, Bw'ogiraba. the house, the door is as if Oluggi lw'ennyumba eno nga lulinga Lulinganga olw'ekiseemu obwekiisi. terutereddemu bwe It's ruti. not proper in the Musajja wa doorway. Katonda kyayogera kituufu. Man of God, what you've said is true. Ennyumba eyo eri waffe. That house is at our place. So this signifies you Ka kino kikutegeeza that in the marriage where you are, ti mu bufumbo mw'oli you are not settled, you are just toteredde weekise Musajja wa bwekisi. Katonda kyayogera kituufu. What man of God Era has mu said is bufumbo true. gye ndi siteredde kuba nfuniddeyo nnyo ebizibu. because you don't understand your husband. Kubanga totegeera mwami wo. This is the question. Nono kye kibuuzo. What you said is true, man of God. I got so many problems in my marriage. By the blood of Jesus. N'omusaayi gwa Yesu.
Pray for Lady Margaret. Chala Margaret yasabirwa with flu and heaviness in the chest. Alina ssenyiga n'okuzitoolerwa mu kifuba. With failure in marriage. Alemerwa mu bufumbo. And misfortunes. Alina n'ebisiraani. Situka. Because of your mom. Kulwa mama wo. Where's your mom? Mama wo ali ludda wa? Mama wange yafa. My mother died. So, because of your mom, you have suffered. Kanno lwa mama wo obonyeebonye. And the people she left with you have never forgiven them. N'abantu be yakulekera tobasonyiwanga. Kituufu omusajja wa They Katonda. mistreated you Bakubonyaabonya. Kituufu omusajja wa at the Katonda. early age. Ng'okyali muto. Kituufu omusajja wa Katonda. So you have suffered. Kanno obonyeebonye. So the suffering you have met, even the people of 50 years have not met it. Kati okubonaabona kw'oyiseemu n'abantu Kituufu omusajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu. Amannya gange nze Nansumba Margaret. My name is Nansumba Margaret. Omusajja wa Katonda obunabbi bw'ompaako butuufu. Man of God, the prophecy is true. Where is the man who troubled you a lot? Omusajja yakutawaanya ennyo ali ludda wa? Omusajja wa Katonda ali Nairobi. Man of God is in Nairobi. Omusajja wa Katonda ky'oyogedde kituufu ali Nairobi. What you've said is true, man of God. He is in Nairobi. Yambonyabonya musajja wa Katonda era ne nsalawo nveeyo nzire ku mirimu nkole. That man really tortured me and I decided to leave his marriage. I decided to go and resume work. Since Jesus loves you, Yesu kasita akwagala.